njagala bagamba mbotongole. Saagala mwebuzebuzenga abafuka banaba enteka tekazo okusanya Obuganda n'okujoma irolo na kujosa Kabaka zaawedde era bibino enteka ensonga mwende zigenda okukolebwako. Naye muzo wagenda tandikawo diversion mu media. Wagenda tandikawo obaka nsoke mbaze mabega mujjukira tamale mirundi sinia. Boyavumanga Ssaabasajja Kabaka n'avuma Omuganda. Navao narumba abantu bya kulona ko government nabavuma nno yali tabavuma kali kazanyo chemba gambi denti musubula kumanya basajja bana muzanyo baguzanya guli gwali muzanyo mugenda kutya information jingi dubawa omuntu yomu era tamale mirundi yazeyo mu state house ngamazo kulangira kubamwe temwategedde ekitufu kiri nti yoseri tiba habulo tabasho mtano wakalekezi yalangiride nti omukulembeze omujja ye Muhoozi Kanyirugaba yabagambye nti zembadde za corruption but Muhoozi is not going to tolerate with it what with the corruption kitegeza abula ke kintu echi kyenda bagambye either kudita obanga ayisemo NRM ne the possibility is kudita. Ensonga lwaki Muhoozi tasobola kujja mu public addressing a public ng'omukulembeze gwanga olw'ensonga nti ayina okulayira ekitasoboka esaava zino kubanga si mukulembeze. Naye ng'olwedde Museveni yabagambye nti he is the next president nakati ngera yatula mu ntebe mu state house yatulamu nga president. Kati ebigendo genda maaso mugenda byewunya kamba bibegeka obudde bukyali. Tamale mirundi ne bantu banne ba architect yabagenda okwa architect ng'ekintu kino. Aginzo okudda natandika okuwanda Buganda oba okuvuma Buganda direct or indirect. Ayinza okutandika promoting a Muhoozi direct or indirectly oba ayinza okujja n'avuma Muhoozi n'amwogereza direct or indirectly. Wepo ne papalapasebo nabagenda kukola ekintu kimu bayinza okubasindika message nga zijja direct oba indirectly nenga kati ekiriwo kiri open nti kati bagenda kutandika okuleta propaganda ne diversion omusasulire nga buli kibakola kyona kiri well arranged and planned kati gwanaba tayina ngalabi nga ramu wali 0.50 GB ram togenda bitegera nga mutategedde kino ki diversion kyabayinja bagenda bale teba professional to design diversion nga basobola n'okuvuma omuntu ne bamuzi nga bade bevuma ne mwanga kati nga bade bevuma ne muwenda naye nga tekikulu bakola bonna era ng'ekiro basinkana kyekigenda okujja kati kyekitwolekedde kati okupromotinga Muhoozi kigenda kuvamu abayinza okuvuma Muhoozi abamudefendinga abamupromotinga n'amusuutasuuta ekyo mukirinde era mukirinde saagala mugende saaki bagambiddewo buli ekintu kyona kigenda okujja ku media kigenda kujja nga kiri times 2 either nga kiri positive oba negative kati gwa ino omutwe kinzo kuwa obuzibu okutegeera era oyinza okukomekereza nga tukitegedde kyenjagala bategeeza nga obudde bukyali era mukitegeererewo saagala muntu agenda babuzaabuza wadde obbaza mu bintu biri muzzeemu olwaliro simanyi yekyanga ki it is part of diversion era buli asharinza oluyimba toyagala struggle toyagala kyukakyuka. Mu meeting air today mu state house entebe wikyero yenyini yabadde omulamwa tukoze tutya okusanyawo Buganda era tukoze tutya okupromotinga Muhoozi Kanyirugaba. Mu meeting eno yakuliddwa yoseti bahabira otabasira mutano wa karekezi barambaruga hala yabaddemu tamale mirundi sini yabaddemu Moses ya Ruhanga yabaddemu Muhoozi kenyini yabaddemu kale karekezi kayihura yabaddemu mugisha mtu yabaddemu Janet Museveni yabaddemu Samu Mayanji yabaddemu Judith Ndabakoba yabaddemu ne Ruth Nankabirwa biki ebyateeseddwako era biki ebyayogeddwako mu nsonga zino wammanga kati video etandise mu nsonga ezasoose yoseri tibahabula otabasiba mutano wa Kalekezi nsi yaleta muzezedde ensanga bisibe yeebazizza nnyo mukoddomi we Andrew Mwenda Netamale mirundi sinia olw'okuzannya omuzannyo guno ogw'okubuzaabuza ofuge ebbanga lyonna lye babadde nga beerwanya ng'abayayibwa mu Kampala banabba omuntu abasooka okwekuba engumi ne beeyoola ebigogendo kakkananga kasawo tosigazizza yabeebazizza nnyo olw'okuba nti bazannya omuzannyo guno ow'okudayivaatinga abantu kubalowoozesa nti waliwo enkanda wakati waabwe era ono neyeefula ne mu state house tajjaayo so ng'ate ali ku musaala
Na zino zone mizanyo jomo kwa bako TV ne ku radio butayogere dako gwali muzanyo mutegeke bulungi nyo era meeting etandika Museveni yasose ko baza Andrew Mwenda ne tamale mirundi okubanti bazanyo muzanyo guno okula okukumira bana Uganda obongo bwa mgabuluza nti ah omusajja yachuka obati yachuka muddemu tegere bulungi nyo chemba gambye chiri Chiemba gambye chiri omuzanyo kwa bazanya temugutegeera mujja gutegeera ngamazo batoka madiro gamwe ekoe ya sose mu meeting iyo seriti bahabuto tapasira mtano waka rakezi yebazizza Andrew Mwenda mukodomi we netamale mirundi junior netamale mirundi senior I beg your pardon nti bebale kola muzanyo guno ogwo kwevuma nokubuza abuza abana Uganda balozi santi waliwo okulwa nokwamanyi wepo ngate bali mukuzanya muzanyo ogwo kutwala government yo mumpe bese mtano wakale kizi mumaso nejali na kumide ne ku TV ngono omwami avuma nga muloza nti avuma kumbe kino ekintu kyali kipangi lizo mukitegedde bulungi oli ya kredi na gati kino kiribwe kiti oina gamba kino kiribwe kiti bana mafia kati mukuru omwami oli yavuma gobal chakulanyi sena musimanya akuri ba mafia tewali ba mafia Museveni kenyini ya baba mafia. Kariba nubaga babu wabu. Kwa simi baga babu bandu. Mwenda simi bali ba gundi. Bona bali mkakuni kekamu. Baza nyamu za nyogu nogo motamanyi. Nengo mu za nyogu wa muamfu nyo. Mwuchitegede bulunji nyo. Bile mijagalo bagamba. Mwitegele mwitegele bulunji nyo. Ogugu nagu bade mu za nyo. Katibubanga mwiti gia soso kwa baza bandu wanubona. Ngo mu za nyogu wa ugedde. Kati mwuchitegele. Ulichula ku media. Nga chili state funded. Nga cha government. Chiba chitegeza chawe. Bachikoze. Ngeze maso. Museveni yabagambye mutandikire wombagira wonga nabo gisimu fungize okutandika okupromotinga Muhoozi wepo nokumprotectinga mu media. Era mulongose erinnya lye mu bwangu abantu basobola okukola ki okumwagala. Eno mafia group ntikubanga mu ono Muhoozi tali mu mafia group eri mu Uganda. So ekyo mukitegeeza gwanga mukitegeeza abantu nti ono asobola bulungi okutambuza gwanga mu ki nga tewali muntu agenda mwe mu lugunya mu kusonga ezigenda mu maaso mu Uganda. Ndoza mulabye birthday tujikolo na kulumu ngera baboza. Birthday katugambe birthday ya Ssaabasajja Kabaka tujikola wasoko misinde enkeera najja natukabula. Ate munene mu Uganda teri akola birthday nene nga Ssaabasajja Kabaka. Ate bera nako bbiri kubera ke misinde n'okugabula abantu ne speech gy'abakoze ne kiggwa. Kati eneyono for the first time since lwamuzaalo kuveta e Kenya abata kulako birthday. Okujyo gy'akola nga bakava mu nsiko mwaka na kavidi akatona ako katono gy'akoze. Naye egenda countrywide in different parts of the country nga ba promoting ekintu kino ekikyaganya okukola. It's not all about the birthday, no. Kulaga muntu ono mu public nti yajja mwetegeke naye abantu bakiganye kati sagala muntu adde webuzebuze ngafukana abantu kigira maso tochikulaki tochilaba. So in the birthday basi ndike kitu kino kitambule gwanga lyonna era kitambu kyokola baka batado program ku TV ku radio bana bakyogera bana bakyogera bakigira bakisiga akazigo abamaje abameba parliament bonna bali mu kabondo kali bajja batambula bogera ekigambo kino bulungi nnyo. Naye nga temu jukire lya kabonda katachaga lila kodala kati yensokola chimba gambye nti bali mu promoting ne to protect era mbagami mwetegereze nyo bana byabufuzi mwetegereze abogera ku social media mwetegereze nyo abantu abade bogera ku media ebige bagenda okwogera nzo sige na kuda mu postinga chitu chino jabaga bwe mukiragye nga tugenda maso tugenza ku nsonga nda tutandise ku nsonga bili na kazogeneza ku namba yo nsonga yo kusatu. Yoseri kibahabuna utapasilwa mtano waka rechezi ya yogede kusonga yetaka ya Mairolandi Buganda. Nti ensongeno ya Mairolandi Buganda omuntu wajida meseza yeka ye Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda mutabi woko bili. Era na agamba nti tetulina budde ono akomewo ono atibwe aveo ngwa nina bujisimu fungize. Wanawenjagara utagila chai spita maiga nti kulika ima state house wana kureguro jiwaba dene meeting geda chikana mwetano no sinka na Museveni. Njala tegeza public. Nti okuva rena yabi omwami ono. Nti yazali labalongo muofisi obwa katikiro. Mwe yambu liengwe ili mkuru mune yepangula. Nadda kumuandi isi owecha ama namufuniso lukutolu wabalongo. Baga nyoku ogele officially. Ababuli ya public nili njala saro onga aliogele. Eki nadda kumoja chulila. Omwami ono mbamaro mwami ya. Musako zeze nja ulo. Saro onga mbule ngeja chari spita maiga. Yafune nsoni. Na afune stress.
Chovula nti ya sindike viugulubi nji kushisho midi ya mirumbezi na gande tebacha numba mkona kuruanyisa ba mafia mengo na kuruanyisa Museveni. Echo chitegi devulonji. Omwami ono na afuna stress. Mukama uyo seri abadamu kubida ama simu maiginga tachia kuata ama simu. Nebaba tumila ababa kama maiginga tachia laweka ye kwese. Wiche nyo njini wa mtu mideko mbaka emakage ne mengo ngatari iyo. Okutusa yo seri buya pisimu na amufuna na amugamba ankwetaga. Until yesterday buya funya appointment na agenda yo na ye meeting ya badala chikana muta na mga ankoe njagala kula chi na nebizu vingi bia unjogala kumaliliza na muta na agenda na ye ya mbuziza mu meeting ye why we are time bad tuwasu vila ndi enteka teka za femwezo gokuna awamu gokuta ulete zidia kubazi uwelezo kujio sabasa jakabaka no kujio mailulandi na ye omukulu tetumula bako chiche chigena maso Maiga chakora akubida ba society ba kabaka oba abantu balanya saba saja kabaka bateke pressure ku mpologoma eve wakasujie komewo na injagala kutegeza NC edda twaza nyanga muzanyo gwa teppo oba jango nkwekule nengo omuntu byagendanga na bulira jabudde nga munanga akagoba ko kubanga omuzuzi yalwanga wo kuzula ababa bayekwese nchidamu omuzuzi yalwanga wo nyo kuzula ababa bayekwese era omuzanyo gwalwanga wo Omuzuzi ya tugamba nga mwona ange gundi nti kagobako. Sono njagala kutegeze mpologoma. Iyo na saba saja kabaka joli. Kagobako. Joli che. Joli che. Nteka teka saba saja zitu de. Wakubanti tu.